Yes, bana Uganda bannange muli omuteeyo mwenna. Njagala okwebaza buli abadde nange mu kaseera kano akazibu ansabidde angumiza mwenna esaala ezikoze. Nja kubeera mbadresinga nga nkomyewo e Uganda. N'essaawa eno waliwo ekintu ekinnyula omutima. Nsazeewo ntandike. Bangi be ngenda okwadresinga bannamawulire, ambasada wa Uganda, bangi ngenda kuba mboogerako mwenna mu mbeera bweti, ne kansooke n'ekisajja kino munansonyiwa, sinze muntu atera okuddawo okuvvoola abantu, ne kantandike n'ekisajja kikatoolu bwama. Katoolu bwama ekisookera ddala nakula nkulaba nga taata wange ayagala nnyo emizannyo gyo nga ngiraba nga mmanyi oli musajja alina amagezi. Katoolu bw'amozze ku TV n'oyogera mbu nakola stanti mbu bintu bya kisirusiru. Katoolu bw'amo olina okunneetondera, ndi musajja mwana muvubuka muto asa alina okubeera nga mutabani wo. Tinandisuubidde nti waalinyuliddwa oba olina amagezi nga member of parliament, ebigambo ebiva mu kamwako bikyafu nnyo biswazaswaza eggwanga lyaffe. Sisobola nakusongamu nti member of parliament era abantu be Rubaga bwe muddamu ne muzza ekisajja ekyo n'obubi bwakyo n'amagezi gakyo amatono mu parliament, mugenda kuba muswazizza nnyo eggwanga lyaffe. Bisajja bitumalira obudde, tebirina ntegera, twetaaga abaana bato mu parliament, abantu abasobola okwogera ebintu, abantu abategeera entegera y'abantu. Eggwanga lyaffe ly'eggwanga erisembayo obuto mu nsi yonna, lyetaaga abaana abato abatategeera ntegera ekisajja nekibwagamano bagamo nagenda mu parliament kulya buli. Omusajja n'agenda e Bulaaya omujjanjaba n'akomawo ku ssente y'omuwi w'omusolo ne yeewaana mbu baali baagala nze bansale ng'empuuta. Ffe nga Uganda batusala ng'empuuta, ng'omwavu bamusala ng'empuuta. Ye bw'obanga olina omukisa okusala ng'empuuta guba na mukisa. Abamu baffe ebirwadde n'ekisajja ne kidda ne kibeewaanyeko ne museka. Bannayuganda tuzuukuke, guno mulembe gwa .com tuvemu ebyo ebisajja ebisirusiru. Sajja nekimira mbu palasa yakola stanti bintu bya kisiru mbu talina biwundu talina damages. Mwami Katoolu bw'ama okimanyi mbu mu kulumbibwa kwe nalumbibwa Tafonteni minisika siri gamenti yange mu VV baji yakutuse. Okimanyi mbu nno nina injuries ku mikono, waliwo ne kyebayita inner injuries. Ze sisina kwetottolera nze nakwesumulira kubanga ku magezi go nga member of parliament olwa tulina kyokoledde bantu be Rubaga, olonze omuntu ssekinnoomu. So sina kweyambulira bulumi bwange bwe ndi ku mutima, naye ng'ate kimenya nnyo omutima. Olina bannayuganda bannaabaana bali eno baabonaabona n'ambasada we Uganda gw'olina okwogerako baamu ennyumba ennungi n'emmotoka ennungi. Bannayuganda bali eno nasanga omukazi ssengenga amusaze ng'abuuka ekikomere Tafonteni nga bamulumbye. Toyinza nakwogera ku ekyo, kale kisajja gwe oli kunze ontambulirako gw'osinga okwagala attention. Tova ku TV gakulemye okugenda okwadressinga ebizibu by'abantu be Rubaga. Oli kunze onsiriwalirako, kisajja gwe nze jja mu kamwako. Oli kisajja kikulu, oli kibi, oyambala bubi, toyina magezi, byoyogera tebikufaanana, oswaze wamme, oswaze abantu be Rubaga okubanga baakulonda. Era Katoolu bw'ama olina okunneetondera. Bintu bingi bibaawo, radio eyamutta yali muntu omu. Miracles do happen man. Nze sina kyembegulako mbu obubakwa kuyize. Nze guno omwaka oguwedde nze muyimbi abadde asinga okuba n'endongo, ne guno gwennyini ogulimu nina endongo. Okitegeera sirina nsonga lwaki mpulinga stanti. Gwe kisajja gw'ekikulu eyalemwa abaana bato ba Madrat and Chico bazze babisudde ebyo ebisajja bidduse binoonya obusonda mwe byenyiga mubiguliddewo parliament mubituteeseze. Kale ekisajja ekikulu bwe kiti ekitalina magezi mu bubi bwakyo ne mukita mbu kigende kitutegeerere. Tumanyi bulamu bwa bannayuganda banno bw'oteeka mu matigga. Tuli mu creating awareness y'okubeera nti omufirika ate omufirika. Tuli mugezaako kukyusa mbeera eyo. Nze n'abantu abankuba nabasonyiwa. Osegeera njogera kuva ku mutima nabasonyiwa. Naye ate tugezaako okumalawo embeera eyo. Omuntu nakubira n'essimu nga Davido ne Waire. Thank you Waire okuva e Kenya. Abantu nga Bobi Wine, abantu nga ba Eddie Kenzo, they are concerned. Be bavubuka abato betwetaaga, n'ekino ekisajja ekikulu ne kiyimirira ku National TV omunnamasaka enkya ajja kuba mwannyinaze naye bajjamu tematema piri ajja kwogera. Bannaye bannayuganda mukendeeze ettima, ebita ebisajja bwebityo mukikeeza ne mukiwane rediyo kiyimirire kikyalinga obwongo bwakyo n'abantu. Gwe Katoolu bw'ama bukyanga olumba abantu, nze ndi musajja ali intelligent neegendereza, siri buno obuvubuka bw'olumbalumba n'owangula n'otiisatiisa. Olutalo lw'ebigambo tojja kunsobola, nze ndi muwandiisi wa nnyimba, ndi poet. Tonneegendereza gwe kisajja gwe nzija ne mukamwako, toddangamu okungattamu oyo kasasirowo, sikiranga ne nkuyisaamu maaso. Ekintu kye ndiko kya nnaku.
na guwa ne mpulira ngo bulamu bugenda kugwa one police yegwanga nende kawo mwe banna Uganda bannange benandi subido kubanga munnyulirwako atino labye kisajje kiri mu parliament kiri ochole so busiru siru bwacho simanyi na bitabo byacho ebikoma simanyi nani akikiriza genda kuteseza abantu ne katolo wa majagalo tegere tegwanga lyo limukogerera abana bato twagala nchuka chuka gwanga lya bavubuka twagala abantu abayine tegera yechivubuka egenda mu maso mulembe gwa digital vamwe ebyo siri waza batera abantu be bagamba kutira mugenda kuswala nyo bemunaze kisajje ekyo mu parliament gwe kikatolu wa manetondera bulijjo nkuwe ekitiibwa kyonna okisaabuludde togenda kuddamu kifuna toddangamu okungattamu obwo busirusiru bwo nze saagala kukyafuwala sizanya na mbizi.